kuti naronda no mufubuka omufubuka nga yali no kukuma olujirwe mabega wali mu commission omutulo lyo mukaze yagana kala ye nafuko wakala tategerekeka bwe batuka zakenga bali sente bali abali mu commission zakenga yemu ali mu dio ababalirira babagama na Yesu nga mulide za bwerere ezo nga mulide nyingi kubanga Bobby Wine Kyagulanyi Robert Ssentamu yali amuwa obuvunaanyizibwa mu commission nga auditor owa commission nga yalaba akakiiko kano bye tukola biri mu mateeka Anita Momo ne yekobaana n'abenaalemu basatu ne mu benaalemu abasatu abo mwalimu n'ensolima ng'efaanana ng'NUP tukizudde kati ti ebigere byali si byNUP tukizudde nti ebigere tebyali byNUP ensolima eyo teyakola ennaku z'omwezi nga kumi ne batuula ne beegatta ne bagoba zaake mu komisoni bwe bamugobayo ng'ennaku z'omwezi kumi ennaku z'omwezi nga kumi na munaana olanya n'afa bali ng'abaali bategedde ti zaake asooka olanya yafulume olanya ajja kufa edda baali ng'abali shuwa bwe bamaliriza okuba ng'olanya afudde sipiika wa paalamenti ne bamuziika nga munaana Apple ow'emitiyana wanowulirizaawo nnyo bwe bamala okumuziika nga munaana Apple bamaze okugoba zaake nga kumi macho gwokusatu abeenaalemu n'ensolima efaanana ng'eyaffe ne batuuka olukiiko olusooka nga mukaaga Mei tebaanyumya ku yafudde tebaanyumya ku zaake gwe baagobye baateekawo obuteesi bya kwetiribuusa ensolima eri ne bagiwa miliyoni bimeka ensolima bagiwa miliyoni bimeka ne bali abalala ne beegabanya emiliyoni bina bina kawumbi kamu mwemiliyoni lusanvu akawumbi kamu emiliyoni meka bamaze okuzeegabanya nga naye bazeegabanya kubanga gwe twateekayo okukuuma oluggi zaake bakoze eki bwe tumala okubamala okugoba zaake twali tetulina kyakukola ebisumuluzo byaffe ebikuuma sente z'abannayuganda twaliwa ensolima ensolima teyasobola kukola mulimu gwayo era kyogola abantu abamu bagala okwetoloola awali ensolima n'emmeso oziraba ezimu zeetoloola awali ensolima naye njagala okakasa bannamitiyana guno omulembe gwa Kyagulanyi n'ogwammwe tegukyali gwa kugula mu maaso eri okumwe yaguzaako amaaso okumemese baakolayo n'ebikerenda tebaakolayo bikerenda kati ensolima muteyabwerere tugenda kugitega kikerenda tugimanye eyagala nnyo okulya eyo temugifaako.